oli ku Ugandan lifestyle amanya nze segaba mulishi mbagaliza weekend nungi mubereyo mwekume mubere basanyufu mukulaka sente mpola mpola banaite mo stressinga sente webeganye nonya weva wabula tolooza unajifuna utya shitegera nonya weva unalooza unajifuna utya ojatandika okubba ogambe katika njifune mubi naye nonya ogamenta aha nali nkola mulimu kikukyaliwo oba tekukyaliwo oba tekukyaliwo ogende maaso n'okutetenkanya omupya osobole obeera buno obulamu bwaffe tojabeerawo twayita muweevu eyasooka ne tuyita mu yookubiri nammwe bannaffe abali mu mawanga ag'enjawulo muyinza okuba abamu mwayingira weevu eyokusatu oba eyokuna naye Allah yekka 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 yakuuma yakuuma mwebale nnyo mwebalire ddala mwena mwenna abayina emboozi z'ekyeyo nga guwava mu America oba woba wange oyina story yonayona yonna eri touching naba tali touching nga yasanyu gy'oyagala okunyumyako naffe osobola okuba ku 0 7 6 8 5 2 ne tukukyalirako ku bwereere n'otunyonnyola n'otunyumizaamu free of charge. Yes, tulobekenga Uganda tugiteeka ku level eddako. Nonno agaliwo ye kabako akkiriza nti bega omuntu okkiriza nti bega nonno nakyo si kyangu naye ate ye liri pazo ebibye wadde bikyali bibye eri mu ddwaliro gyali Zahara Toto agamba sinnaba kusonyiwa kitegedde kati nonno ye omukulu Lodenwai kabako ono mwattu y'omu ku bantu abagenda eggulu webagende guru era yomu kubaba unsingiwa nebate sinka na mukuru jeno Salim Saleh kati mukugenda saidi zeyo ye abanupu bava ni wamugamba todangamo kuata kinga principle kubanga omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu yavayo na gamba banange ekintu kyemukola kiswaza okugenda ne muvunnamira abantu ngate sente zemubasaba zazammwe kitegeera sente zemusaba zammwe temukikola kugamba ye nabanga akivumirira kati kabako mwattu azemu naye nukula nagamba nze nzikiriza nti ndi bega era tebabalimba ekyali kintu te eggulu nali sigenze oba kukola kino oba kiri wabula nalera ngenze kusaba babeeko kye bampa oba bampaddeyo kakadde oba bubiri oba busatu nze sikiina mbuzibu nali ngenze kulomba nali njagala kasente kati nonno awo nagattako nagamba nti nze awo siwe nsoso okusaba era n'abantu nabasaba waneno ku mukolo gwange jukira mukulu ono bamwanjula Saidi Zeyi MPG mukyala we Dumuna Jazira okwanjula kwali eyo kwali kwamaanyi nnyo naye n'agamba nti nno nako nasaba abampa ne bampa ninyongerezaako kitegeera kati mu kiseera kineno nga sikola omulimu gwange mugumanyi kasita nkuba tuni ne ninja ku tebo ne ngenda nga nkyakala ndigida hey, nga banfuwa, then nabampangisa nga beyongera okumpangisa. Kati saawa eno, sirina kyenkola. Sirina kyenina. Kati lwaki muŋŋaana okusaba. Ayina ampe, atayina gwamanyi. Okitegedde? Ayina ampe, atayina gwamanyi. Kati mwattu n'abagamba era ye tajjalekera okusabiriza kubanga talina. Mu ngeri y'emu, ensonga nga zikyali mu za kusaba. Ne Provito omutujju wakyaddeekaawo ndowooza kusabula kwankati yasobodde naye obbanukula n'abagamba nti ye we yagenda eyo yamalayo wiiki namba eggulu era ne yespendingirako 5 million naye okwabanga okuddizibwa bamuwa akakadde kamu n'ekitundu kyagamba nti nno tekyamusanyusa ng'ate mu butuufu ye yateekamu 5 million naye teyeeganye yagambye nze nange nali ŋŋenze kumpa sente bannange nsanyukira nnyo omuntu avaayo n'ayogera amazima nti nagenda eno because of money nengenda neno because of money ekyekintu nkyagala nnyo ate era kinsanyusa nnyo nti omuntu wakkiriza nti nagenda lwa ssente kiba kirungi nnyo ate kiba kyamakulu nnyo kati n'oyo bw'atyo bwe yakkiriza n'agamba nti nze akasente ko nange nali nkeetaaga newakubadde nafundikira nga ndi muloozi gyesaategeera mu ngeri y'emu ye liri pazo ng'akyali mu ddwaliro mwattu ng'embeera si nnungi y'omukyala Zahara Toto yavaddeyo n'agamba
Diri pazono wakubadali wabinze. Nari ya gade aje akore aporo jeye mu public. Jukira, diri pazo bamu kubembozi. Siyo mchale kaso oso ovuma. Obasi ya mwami ya kaso oso ovuma wa presenter. Mujukira, gravity omutuju. Yavuma Mary Luswata. Na mkubako na akaimba. Ziza bafana mumu jukira. Na ye na mutabukira. Katinono ya tabukira Zahara Toto. Na mugama omulimu go kukula bukuzi basajja. Ojira okuba n'omubiri okutali kabina banangi. Gumubi nebe kubitegereza ku kabina. Okay, berabana nabyogera namulangira kino namulangira kiri namulangira obukukula abasajja namulangira n'abaana be mwatu kati yao. Sawa zineno bambi sajja kya tunacho ne kiri mu mbera nnungi naye yagamba nti mu musonyiwe naye ebintu byansi biberawo abantu beevuma beerangira kino nakino nakiri naye ekiseera ebiseera ebisinga tubizza ku bbali ne tugenda n'embeera eriwo kati oli waabeera nga mulwadde tusooke tufokasinge ku ky'obujjanjabibwe bw'anaamala okujjanjabibwa tulyoke tumanye ebinaddiri oluvannyuma kubanga bwe tulaga nti ate tetunnamusonyiwa obusungu bukyali bungi that is bad. Today it's me, tomorrow it's you. Kitegeera ekiva efowa munno nga kibi kikwatako. Kuba mwena mwena muli kumpi mu industry yomu, entertainment. Onaimba, entertaining abantu. Nawe, borugamu nebirala, ku entertaining abantu. So, bambi, musonyiwe, byonnaye bya musoba, tukwasize wamu, mkulu oyo asobole okubanga adingu. Kale, nze sigaba mulishite.